omuyimbi Shiba alaze ettabbu avuddeyo n'abagamba nze Queen munnange newankubadde nti nno buli muntu asobola okweyita Queen naye nze ndi mu njawulo bweti bye ngenda okubeera nga nkutuusaako. Shiba Kalungi bannange alaze ettabbu kosa munnange ate n'obubaka bw'atadde munnange ate ku mikutu egy'enjawulo ate nga muwala wa Rema Namakula Amalu Musuuza munnange akuze laba ajaguza munnange ate amazaalibwa ge. Eddie Kenzo nabyo mbirina munnange ate mu maaso awo kw'ossa n'omukyala Rema Namakula naye yennyini bampita Jaminati nsinza ku Jaminati Yugi wabula kansuko munnange ate nkutegeeze nti Shiba Kalungi avuddeyo munnange ate n'alaga ettabbu. Bino nno biddiridde yabaddeko ko actually ku interview emu ne bamubuuza ne bamugamba nti wano nga waliwo munnange ate abeeyita ba Queen bo lwaki beeyita ba Queen ki ekibaawula munnange ate okubeera nga bo ba Queen. Shiba Kalungi n'agamba nti nno buli muntu asobola munnange ate okweyita Queen naye avuddeyo n'ateeka obubaka munnange ate ku mikutu gye egy'enjawulo n'agamba nti nno olunaku olwaleero Queen Shiba atera okukozesebwa nga akabonero bino wammanga n'agamba nti nno obwakabaka n'obusirika bwa Africa amaanyi g'ekikazi n'obwetwaze obulungi nga bugatta n'amagezi omukazi alagira okuweebwa ekitiibwa so si ku nfaayo. N'agamba nti nno era ekyewuunyisa erinnya eryo Shiba liddamu omusika ogwo gwe gumu amaanyi okubeerawo n'obuyinza obusirifu oyo ye Queen Shiba Kalungi. So bw'ati munnange ate obubaka obwo era ng'ataddeyo n'ebyo ebifaananyi bibadde bikutte munnange ate vibe bannange Shiba Kalungi ekibadde mu comment section ba Shibaholics kibadde munnange ate kikambwe naye nga ebyo munnange ate mbikulekedde mu comment section kikyogamba munnange ate ku muyimbi wo Shiba Kalungi eside eyo wabula nga nkongeddeyoko Rema Namakula muwala we Amalu Musuuza munnange ate akuze mwana muwala ono muwala wa Rema Namakula awezezza munnange ate emyaka kati 11 bweddu wabula avuddeyo n'alaga munnange ate ettabbu mwana muwala bambi akuze nga bwogezaako okulaba abadde ayambadde bw'atyo nkugambye mami yamututte munnange ate mu photoshoot wali ne basooka ne bamufotola wali bupoozi bubadde bwe butyo munnange ate mwana muwala ono Amalu munnange ate Musuuza congratulations ate munnange ate okutuuka ku lunaku luno happy birthday eri Amalu munnange ate Musuuza wabula nga ku side y'emu kw'ossa munnange ate ne maami we abadde mu gomesi wali bambi abadde ayaka kibayita munnange ate okwaka omukyala Rema Namakula. Ate nga nkwongeddeyoko omukulu munnange ate Eddie Kenzo kakati nnoono yajaguza munnange ate amazaalibwa ge ku lunaku lwabadde lunaku lwa Christmas yes era nga Eddie Kenzo yazaalibwa 1989 jjukira nti nno nkugambye nti ku lunaku olwa Christmas nga 12 omwezi ogw'Ekkumi awezezza munnange ate emyaka 36 mu Namasaka enzaalwa munnange ate ya Masaka abadde munnange ate n'obubaka obwagaliza munnange ate bafaanizi be happy festival season kw'ossa ate n'okumalako omwaka obulungi bibadde bitya kansooka mbikuweekoko mu katambi. My name is Eddie Kenzo and I'm here to wish you happy holidays. Have a great time. Enjoy. Tonywa n'ovuga beera musanyufu kubanga mukama mulungi. I wish you a happy new year. Munyumirwa omwaka ogujja ate nagutubeerera gwa mirembe na ssanyu nga mukama omulungi emukulembeze. Allahumma amin. Mwebale nnyo mwebalire ddala. My name is Eddie Kenzo and I'm here to wish you happy holidays. Have a great time. Enjoy. Tonywa n'ovuga beera musanyufu kubanga mukama mulungi. I wish you a happy new year. Munyumirwa omwaka ogujja ate nagutubeerera gwa mirembe na ssanyu nga mukama omulungi emukulembeze. Allahumma amin. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Yoyo nno omukulu munnange ate Eddie Kenzo
bw'atyo bw'alabiddwako mu katambi ako akabadde kafuuse munangate ettabbu ku mukutu ogwa TikTok. Ino bwenti munangate bwenkoze kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna enaaba efaayo kasita obeera ng'osubscribinze.